Osh. Mbaisa atya mu weekend eno olw'omukaaga luno. Obire kunaama ono ndabe. Baana nsalako ko leero. Hello. Nasibye bulungi wasibye oti. Yandi ati leero mbadde njagala oyiteko keni wako n'abaawo. Sawa ng'emu olw'eggulu. Eza bulijjo tozimanyi? Ate ogenda wa? Sawa bisazaamu n'ogenda enkya. Kati wiiki kale wiiki genda mu ngendo zo. Ewaganye kanumba omulala. Ayi nalumba ani leero. Ayi Nancy Kombi mbadde mwerabidde. Ono ye yankolera. Hello. Ogamba otya ye wasibye otya? Jene siri bulungi. Tukoze lutya lwa mukaaga onajjako ewaka nondabako. Twali naawe. Kyoka naye toliiye waka. Funka! Ate ogenda wala lwa mukaaga mbali manyi obeera otogenda eri gy'osomera. Kale nja kukubira. Continue. Weekend omuntu ng'emusazi lulamba. Eka neegumye. Mbeerewo obwomu wano eno. Few minutes later. Nawe. Ngapide buziyo mukazi. Ali sisi. Mazeno ojja. Nawe buzabuza. Okubide mambo obadde ogendawo. Mazena bibako munene ngambo waye. Kanje patata yenu. Nawe okubisa yagenda. Kula nkulinze mukazi gwe nawe bana. Ate nera bidere yeva mukaaga. 2 hours later. Ewe wali kunda kujja. Ewe wali kujja. Aha, munindako mukomaawo. Mulagawo. Tugenda waburu. Muva kola ki? Munju. Ono muyita oti. Kamanyi nga boyfriend wange. Nindako. Watandika. Okutandika okola. Okwagala oli. Soko nindako. Madde manyi ono yakugamba nti boyfriend wange. Nindako. Uje kwagala babiri. Kwagala omu. Ate omwagala omu otya? Ate nze. Yotoka nga pena tuba mikono tubabiri. Mwezi bali maiti tuba mikwana. Na gwa bide sikali eri nawo. Sinzali gase. Kubide simu ogambi oti. Madde ndi bize nga ne mjali kola Ena ne namba ye. Ba wange. Enamba ya jini. Oyo wange. Nena ne sajja nga bikagwesa. Obwenzi obukuli. Kyana. Tabingamba. Kamaina okujja. Okusigaza omukwano. Tukube ekisajja tubamalemu obwenzi. Obwenzi bubajjudde. Ah,